Zabbuli eya 58. Okwogera mwogera eby'obutuukirivu nga musirika, musala omusango ogw'amazima mmwe abaana b'abantu, naye mu mitima gyammwe mukola eby'obubi. Ettima ery'emikono gyammwe gwe musango gwe musala mu nsi. Ababi bakyama okuva mu lubuto, bwe bazaalibwa amangu ago ne beekoloobya nga boogera eby'obulimba. Obusagwa bwabwe bulinga obusagwa obw'omusota, balinga ssalambwa eritawulira erizibikira amatu gaalyo, eritawulira ddoboozi ly'abalozi newaakubadde nga baloga n'amagezi mangi gatya. Ayi Katonda, omenye amannyo gaabwe mu bumwa bwabwe, omenyere ddala amasongezo g'empologoma ento, Ayi Mukama. Basaanuuke ng'amazzi agakulukuta amangu. Bw'ateeba n'obusaale bwe babe nga bazikirizibwa. Babe ng'ekkovu erisaanuuka eriggwaawo, era ng'omwana omukazi gw'ataasa atalabanga ku musana. Entamu zammwe nga tezinnabuguma n'amaggwa, aligaggyirawo ddala n'embuyaga, amabisi n'ago agaaka gonna. Omutuukirivu alisanyuka bw'aliraba okuwalana okwo, alinaaba ebigere bye mu musaayi gw'ababi. Abantu ne balyoka boogera nti, mazima waliwo empeera omutuukirivu gy'aliweebwa, mazima waliwo Katonda asala omusango mu nsi.